بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. نأيه يو كنت ينزوك تامبولينا إراجة تاندسنا يو بغمبا من إبتونو ebikwata ku lunaku lwa Ghadir. Allah mu aya eyo ayita nabbi, akoola nabbi Muhammad era ng'amuyitira ate mu taito ye eyokuba ey'obubaka, nti owange ggwe omubaka. Kati nno tuukiriza ekyo kye tukubikkulidde, ekyo kye tukumanyisizza okwo nga kivudde wa Katonda, si kikyo kya Katonda yalagidde. Wa in lam tafal, kubanga singa kiba tekikoleddwa, fama balagta risalata, obubaka bwonna ojja kuba tobutuukiriza bwonna. Obubaka bwa nabbi Muhammad buno nze mbuyise bwonna butandikira wa? Butandikira wano ku ghari Hira paka ku lunaku luno, nti alyawma akmaltu lakum dinakum, olwaliro eddiini yammwe njijjuzza. Oba ddala obubaka buno nga tekye kituufu, engeri gye buli nti bwe bwenkomerero bwe buzze okujjuliriza ebyasomesebwa bannabbi bonna, ekitegeeza nti bwali bujjuza message ne mission zaabo bonna abaali basomeseza Katonda. Kino gwe oba tokikoze.